Abaana abava mu nvumbo. Awo olwatuuka ne wabaawo amaka agaali amasanyufu ennyo. Tebaalwanagananga era baayambanga nnyo bazadde baabwe ewaka ne mu nnimiro. Naye tebaabaganyanga kuliraana muliro. Baakolanga emirimu gyabwe mu budde obw'ekiro. Kubanga baali baakolebwa mu nvumbo. Omu ku balenzi yayagalanga nnyo okugenda mu musana. Olunaku lumu, omwana omulenzi oyo yawulira ng'ayagala nnyo okugenda mu musana. Naye baganda be ne bamulabula. Naye omulenzi ono yali yagenze dda mu musana. Omulenzi oyo era yasaanuukira mu musana ogwali gwaka ennyo. Baganda be ne banakuwala nnyo olwa muganda waabwe okusaanuuka. Naye ne bayiiya okubaako kye bakola. Olwo ne bakola ekinyonyi okuva mu nvumbo eyasaanuuka okuva mu muganda waabwe. Ekinyonyi ekyo bo kye baalabanga muganda waabwe ne bakitwala ku lusozi oluwanvu ne bakiteeka eyo. Awo omusana bwe gwayaka ne kibuuka nga bwe kiyimba mu kitangaala eky'okumakya.